Soko mboze linyaki. Ask him or her, what is your name? Oyayinza okuba amanyi. Yes, true. Naye bakuyita. As I was growing, Nalina amanya ge bampitanga. I had various names Kusinziira ku mbeera gye nabeeranga. because of the nature I had, Kusinziira ku bikolwa bye nakola. because of the characters I had by then. Bameka nga walinako ekikolwa. How many people who have ever had Ekikuleetera okuyita the character that can make people to call you that character? Bameka kale twavaayo nga wali mwenzi nga bakuyita malaaya. You were once a prostitute and they called you this is a harlot. Bameka nga wali munywa mwenye nga bakuyita bijuuju. You were once a drunkard and they call it drunkard. Oyina erinnya lyo. You should have your name. Maama obadde owanise baali bakuyitaani. How were you called, Mama? Oluki? She was called a drunkard woman. Mukyakazi. Luxurious woman. Yeebazibwa omulungi. Amen. Kati mukadde Mukama akw'omukisa. God bless you, Mama. Ekigambo linnya kigambo kikulu nnyo. The word name is so great. Bameka nga walina erinnya kati nga terikyaliwo. How many people had a negative name but it's no nga longer there? wakyusa erinnya sigamba eryo lye bakuyita okuva mu buto. I'm not talking about the one which you're given as a son. Erinnya eryali ku bulamu bwo olw'empisa. That it was there because of some Kati behaviors. nga mu kitundu w'oli. Then where you were in the Olina community, erinnya ly'okoze. there is a name you had made. Oyinza okuba tontegedde. You might not have understood me yet. Kale waliwo otunda kabalagala nga bakuyita kabalagala. Maybe you're selling kabalagala and you call it kabalagala woman. Bameka nga bakuyita okusinziira ku mulimu. They call you according to the job you are working or your works. Yesu abuuza mu Matayo 16. Now Jesus is talking in Matthew 16. Olw'ekkumi n'essatu mpaka 15. From 13 to 15. Abuuza abantu bamuyita batya. He's asking people, how do people call me? Yesu yalina erinnya. Jesus had his own name. Nga nawe bw'olina erinnya. As you also have your name. Naye abuuza abantu bampita But batya. he's asking, how do people call me? Wali okyebuuzizaako. Have you ever examined nti naye ku kyalo kuno bampita that batya. how do people know me about in this village? Wandibanga gwe mulogo w'ekitundu. You could be a witch doctor in that Nga bwe place. bakutumya bagamba laba omulogo. When they look at you, they see this witch doctor. Bameka nga bali ofunye ku linnya erifaananako bwe How many people have ever got such a name? nga baga nti laba omulogo. See the witch doctor is person. Bameka nga wali oliyitibwa olw'okuba okikola. How many people were called because we're doing it? Yeebazibwe Yesu. Amen. Kati waliwo abantu kye bamanyi. So there are things people know about us. Nze nyinza okuba nkumanyiko kirala. You might be knowing me different way. Ng'eri oli kirala. There you're in different form. Ne wano oli kirala. Here you're in another dimension. Ennyiriri ezo tuwulire. Can read that here. Yesu bwe yajja ku njuyi z'e Kayisaliya ekya Firipo n'abuuza abayigirizwa be n'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Ne bagamba nti abalala bamuyita Yokaana Omubatiza, abalala nti Eriya, abalala nti Yeremiya oba omu ku bannabbi. N'abagamba nti naye mmwe mumpita mutya? Simoni Peetero n'addamu n'agamba nti gwe Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Amen. Nga wonna mwayita. But whenever he passed, amanyi balina kye bamusomako. he knew people are reading something from Balina kye him. bamuyita. They are calling him Bwe something. yaddako n'atula wabbali n'ekibiina. So when he went and sat privately with his disciples, n'ababuuza nti naye eyo abantu. then he asked, how do people call me? Empisa zange ziri zitya? How are my behaviors? Abantu bampa linnya ki? Which name did people give me? Mulokole wali otuuseekawo n'okyebuuza. Have you ever reached to that level Oba gwomaza emirembe ku bantu. that you are the one who is taking out peace from people? Bakuyita omuyombi w'ekyalo. They call you a woman who is contagious. Nakamwantette. That one this is so contagious. Abantu bampita batya? How do people call you? Oyo nakamwantette. She's a quarrelsome woman. Wali olabyeko omuntu atuka ku kitundu. I've never seen a person having reached in a community. Omwana wa gundi yazze. They say the son of this man has come. Muyingize ebintu ng'obudde Let us try to put in our things earlier. Mwali mukiwuliddeko ekyo. Have you ever heard about it? Nga balina kye bamumanyiiko. There is one they perceive him. Mwetegule ng'obudde bukyali. You should go before he comes. Temuddamu okuleka ebintu You ebweru. shouldn't leave things outside. Anti Sembogga yazze. Because the other boy has come. Mwali muwulidde ku kigambo ekifaananyi
ekifaanana bwe Have you ever heard about that? kati gwe bakuyita. So how do people call you? Waliwo lwe nawulirako program ku radio. One day I had a certain program on the radio Nti bannange abafumbo mwekuume. that you married people, be careful. Batadde abaana okuva mu bisulo. They have released children from Ne ŋŋamba kiki ekyati. from schools, boarding schools. Ate abaana ab'ebisulo be baleetera bano okwekuuma. Now the children from boarding schools are the one who should make. Gwe bakuyitaani. How are you called?